Brother angomu ya ngamba, haino mwala kwa ya wakana na ye. Ngechaba ula. Echintu che ya mugamba, nange. Antisu inagobi sobola. Echintu che ya mugamba, bali bali mchikolwa. Echalavu. Echalavu. Bali mburangiti. Echututuchi ice creaming, tugamba mburangiti. Na mugamba, nti osinga ex wangi. Wowe! Chino na chino. Oh! Saize, no! Kale ne wankubadde kye yayogera kyali good. Kyali kiwana naye. Yamatiri yekola. Naye sawa eyo. Mutaka. Siko yo sawa. Esawa eyo. Nga yogedde bwati osinga ex wange nsumika. Mutaka. Ne waba ina amanyi nga yagunyweredde ko mulondo. Eno kiwawo kiti. Ne waba ina amanyi nga yagunyweredde ko mulondo. Ne bwe kiba kitegeeza. No manche kiba kitegeeza. Nti bwedda bye tukola obadde oyina mutu omusajja omulala.